Wabadenga wo okuwakana wakati w'enkambi bbiri. Muli mutya kansoke mbabuzeeko mujibale. Abawagira music industry nabaga politics ne music abantu bamugatta. Wabaddewo okukaayana mu bantu. Ebadde common talk social media n'abantu ab'enjawulo bakommunicatingako nabo about music. Ennyimba ebbiri zino ezaafuna mukulu ya corona distance n'olwa Bobi Wine lwe bayita corona alert. Ajukira yakuba bbiri. Olwasooka olwali lwamaanyi ennyo n'olwadde okola ba president n'olwali lukola bulungi nnyo. Ne bebe n'afulumya lumu nene lufina versions bbiri n'abayimbi ab'enjawulo. Abapeople power oba abagira Bobi Wine bagamba nti this song is a great song. Lusinga era abasinga obo kye bagamba ndi lusinga ola bebe kulu okunyuma lusinga ola bebe kulu amaanyi. Nga buli mwa wandowooza ye era tugenda okumaliza ola Bobi Wine nga trend is for almost now 3 weeks we're trending up to date tutambudde ensi yonna okusinga kulwa bebe kulu. Neto azitematema tumanye nga jezinyumamu. Finally nyini bandinyini zimba nyini zino basobola okuwako kye boogera. Bebe kulu yavuddeyo n'ayanukula ku bibuuzo abantu bebadde babuuza. Bebe kulu abaddeyo ensonga emu yokka lwaki olimba lwa Bobi lw'amaanyi. Ekisooka sebagamba nti olimba Arsenal gyeregereza n'agamba nti lwabulamu production. Era yitakkiriza nti tusinga oluwo okunyuma. Yagamba nti olimba luyakunganya abantu abayimbi abaliko aba class ne bakola production ennungi ne bafulumya olimba olungi. Agamba nti lwa Bobi production yalusi eyiri awo yamutawaana. Naye kyaviirako olimba lwa Bobi okutambula n'abantu okulutegeera. Agamba nti Bobi Wine is a politician. Abantu liba tebalwagala lwakuba nti bali nyuma balwagala because Bobi is a politician. Bebe kulu agamba nti politician yenna ne Bobi okubanga nti kati y'omu kwa politicians abaliko in fact ye opposition aliko. Kyonna kyateekako engalo ze kiba kigenda. Kyonna kyasaako abantu baba balina kirisiivinga in a political way. Not even in music but as a politician. Yo baka yabuwereze bonna bayimba. Yagamba nti abali siivinga oluyimba lwe baali receivinga musically. Abali siivinga olwa Bobi baali receivinga politically. Olwa political power ne muliko ne mwetolo de. Kolaga nti ekimufudde okubeerewo enjawulo. Ndi bwe yafulumya corona alert oba coronavirus. Banoonya bakirowoozaako nti omuyimbi Bobi afulumiza oluyimba. Abasinga bagamba omusajja people power akubye oluki ne bwogenda ebwera banenga bagamba people power leader. His Excellency Bobi Wine. Ayimbye oluki oluyimba luno n'olulabudde abantu. Kwegamba ensi yona neru adoptinga neru receivinga mu mbeera ya byabufuzi nga politician avuddeyo opposition okulwanirira obulamu bw'abantu. So si ng'omuyimbi avuddeyo okulabika nti alwanirira abantu okuwona ekirwadde kya coronavirus. So n'agamba nti ye oluyimba ye lulungi music ayirunyuma nnyo tosobola kulukompeyaringa nala Bobi Wine. Mwere kutugoberera kasawa de ekirozo kye leero n'agamba nti oluyimba lulungi nnyo lusingola Bobi amusinga kimu politician. Olimba lusivinga ba politicians.